Uganda wagamba anti wova toyombye munange wotera okudda. I William finalazeyo okusaba omulimu mu kampani y'omukulu Lova. Naye wano wetwebuliza William azeyo nayo omulimu anagufuna. Kubanga mukuddayo kwa William mu butufu tachaina kafomu office muno oba tachasobola kukola mu kampani eno. Wabula okumunoonyeza obunoonyeza omulimu nga guyita mu kampani eno. Wanono mirembe amutegeezezza nga mu butufu alina ebiwandiiko bye yeetaaga n'okubeera nga awaayo basobole okutandikirako okumunoonyeza emirimu wamu n'okubeera nti munnanga afuna akasente akalina okuweebwayo ng'omuntu bw'owa registration. Naye munnange William ebibye birabika nga byo bikyabize tebinaba bulungi mpozi nga anaayitirako ewa Priscilla. Priscilla anaabeera nga munnanga amuyamba mwene embeera kuba Priscilla nga Priscilla mukujja okugamba mirembe nti nno munnange tulina omugenyi yenna yali musanyufu era ng'amegeredde byansusso kubanga kino kyewuunyisa nnyo mirembe nga jojjuzi yakamala okumubuulirira ku nsonga za William. Naye ate bw'alaba nga munnange agenze mu ofiisi ye okumugamba nti tulina omugenyi ng'omugenyi ye William ng'ate amegeredde kino nno kyewuunyisa nnyo mirembe. Era bwatyo William bamuyita n'abeera nga ate munnanga ajja mu office. Naye William alabika nga watuuse agonze. Gwe wenna ng'oli eyo mukwano gwange oyinza okuwagira William afune omulimu mu kampani muno oba bamufunire omulimu mu kampani muno. Njagala obeere nga mukwano otubuulira enteesaayo okusinziira gwe nga munnange bw'ozoolaba Climax. Kubanga nga nno ye mirembe amutegeezezza ng'era bw'okimanyi nti mu ofiisi yali akozeemu ng'ate amanyi biki ebirina okutambulirwako. Bwatyo n'amutegeeza nti yeetaaga kumala kuwaayo akasente aka registration. Naye ffenna tukimanyi bulungi nti William essaawa zino takyalina yadde olwataano talina wadde ekikumi nga n'essaawa zino ewa ewuwe buli omu yeeriisa lulwe. Mandela alya bibye ne William alya bibye. Mbeera nno ya bwenzi. Gwe wenna ng'oli eyo kiyinza kukuwa kyakuyiga ki ng'oli musajja? Kwe kuyiga munnange okwekolerera nti munnange buli lw'oteekolerera n'oyagala otunuulire ennyo ssente z'omukyala ate n'olema okugondera amateeka ge munnange ofundiikirira ddala ng'otandise okubonaabona n'okwejjusa. Kuba William singa yamanya nti mu butuufu talina beesi nga abeesingidde nnyo ku Mandela yandibadde agonda ebintu ebimu yandibadde abyesonyiwa. Naye William atuuse okukafiiramu lwa nsonga yagaana okwesonyiwa kigambo mukyala kyamufuukira omukyala. Naye gye kimukomeza osanga nti anaatula wansi ne yeekuŋŋaanya n'alaba nti mu butuufu sirina kye mbafunyeemu n'asetolinga kuba nze ndabira ddala nti William waddiramu n'akwata ku kalimu embeera egenda kuddamu egayegaye ogw'abakyala ajja guddamu buto kubanga ali kalabika nga kazeeke. Nenno mukwano gw'oteesa otya? William bamuwa omulimu kyenjagala ombuulire oba kyenjagala tuteeseko oba tebagumuwa gwe ku lulwo oteesa otya? Kuba William ku luno atuuse n'okuyita mirembe nti mulamu jukira nnyo. William ono tuzze tumulaba emirundi mingi naye takeerangako n'agamba mirembe nti mulamu William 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 ddala William ebibye bikyali bibi ddala olw'ensonga nti ate ye mwana muwala Daphne alabika nga nno munnange alemeddeko ayagala bintu bye ye tajja kubeera nga munnange azannyirwako ng'abakyala abalala William bazze azannyirako. Kati nno kano ke bagamba nti okalya dda kadada William mwana muwala Daphne agamba nti oba mpale oba saati oba ka underwear nga ke yamuwa munnange yaayina okamuddiza ayagala kusomeza William nti si wakuzannyirwako. Kino nno William kimugwanidde oba tekimugwanidde era oyinza kuteesa otya ku nsonga eno? Gwe wenna ali eyo kiki ky'oyinza okukola singa obadde William? Ddala owagira Daphne akwata ayambule William oba abimulekere? Nze nno nandigambye nti bino bintu byansi nti okusinziira ku bintu Daphne bw'abanga ddala alina bino William byalina okusinziira nga wetumulaba
Kane wana tawana talina kyagenda kujja ku William okujjako okukwata ebintu bya Mandela nga byebiri mu nnyumba atera nabanga bye yefunza naye nga ye William nga William Mr. Bisati talina kyalina oteeso otya owagira Daphne ayambule William ebintu oba tomuwagira njagala oberenga mukwano oteesa nange era njagala oyige kubaka na kazanyo ka Climax mu butuufu tukalaba nga bwe tuyiga abavubuka bangi ennaku zino besuulirayo ogwa nagamba ku nsonga y'okukola n'alowooza nti munange bwe naaba nfunyeyo ekikyalo ekirina ku ssente ne kinteekamu ssente ng'ebyange biwedde naye gye biggweera nga n'ekikyalo ekimutaddemu ssente munange tekyagala kumujooga kyagala mukakamukakati eno y'embeera eri mubulamu bwa William. William atuuse okukifuwa nga hakizza munda kuba akasente kennyini kalabikanga kakyaganye embeera ekyali mbi kyokka nga ne bw'alina oba byayambala nabyo babinona oteesa otya mwana muwala Daphne agambye Josephine amusitule butengerera amukube ewa William ddala owagira Josephine okusitula Daphne okumutwala ewa William oba tokiwagira njagala oteese nange kuba ye Josephine ategese era mweteefuteefu okumutwala amulengeze ewa Mandela naye olowooza biki ebigenda okuddirira ku sayidi eyo kubanga Mandela twamulaba nti mu kugenda ewa mwana muwala Daphne yali mukakamu naye ye Daphne bw'anaagenda ewa Mandela anakkakana ate era nga kimu kyakubiri nti munnange wadde nga Mandela mukyala mukakamu naye ate naye tumumanyi bulungi nti tanywa guteese akuba atalwana ddala bwe banaabwolekanya ne Daphne ne bagaana okukwatagana osuubira kiki ekigenda okuddirira ku sayidi eyo amaaso nno tugolesa olutimbe gwe beera nga osubscribinga ffe weetuli buli kimu okubeera nga munange tukikuleetera nno tulaba kazanyo kakiika Climax kakuzanyirwa ba Aromatic Entertainment ate era nga ku mukutu gwa Trust Films gye kasangibwa nno embeera erabika nga yo bw'etyo weeri mwana muwala Josephine akakasizza era agambye Daphne nti agenda kumusitula amutwaleyo newankubadde nga ye tagenda kutuuka nno Josephine mukazi azannye paati ez'okwonoonera ddala embeera za banne kubanga buli omu yamusitula n'amutwalayo jjukirako bulungi nti mwana muwala ono Daphne yasitula mwana muwala ono Josephine yasitula Mandela n'amutwala ewa Daphne mu ngeri y'emu yasitula ne Keira n'amutwala ewa Mirembe kaakati ate agenda kusitula Daphne amutwala ewa Mandela bigenda kugwerawa bigenda kugwa bitya endowoozayo enjeetaaga nnyo mu comment section nno mukwano nkusabira ddala nti ne video njagala ogimpeereka like ate era munange ne mu comment oteekemu endowoozayo so ng'era mu ngeri y'emu nti bw'oba tonnaba kusubscribinga nkusaba obeerenga osubscribinga tewalabirako na ku notification then ogijemu personalized ogiteekemu all anti buli video ebeesi ndikibwa obo jifuna buterevu atera nyongero kwebaza byansuso gwe we n'omulabi wange josinzide okubeera nga munange otwegatako obanga otugoberera era bwe ntyo nefundikiranga ngamba nti omukama akumpeera ekisinga obulungi atakuumira mpeera akunkuumire njagala ontekere mu comment section ate bwe tutyo tubeerenga mukwano tusisinkana mu olundi.